Omwana wo Museveni yamuyina Museveni ye yamubba. Museveni yamuyina Museveni ye yamubba. Bibino byabadde bwebiti. Babadde ne meeting olunaku lw'eggulo. Meeting eno eggulo bwetaawedde baayise abalala abagikkaatiriza era ebaddemu abantu bano wammanga olwaleero ewedde ku ssaawa mukaaga ez'emisana. Meeting eno ebaddemu Museveni. Ebaddemu Diana Atwine. Ebaddemu Ruth Acheng. Ebaddemu akulira eddwaliro ly'Ekiruddu. Ebaddemu akiikiridde akulira eddwaliro ly'Emulago. Ebaddemu Lwabwogo. Ebaddemu ne Janet Museveni. Museveni n'abayita n'ababuulira n'abagamba abayise olw'ensonga balina okumanya kiki ekiriwo. Kubanga ensonga eno ebakwatako. N'abagamba bw'ati, abantu bano bannayuganda bwe bancyawa tebakyawa nze nzekka. Buli amanyi nti okoze nange baakukyawa era baakukyaye. Kye tulina okukola ffenna abali mu gavumenti, kulwana tulabe nga tuwumbawumba gavumenti eno. Tubeere mu buyinza oba tutya oba tutya oba tebatwagala oba batwagala tubeeremu. Buli omukola obuvunaanyizibwa bwo tubeere mu gavumenti eno. N'abagamba mbayiso babuulira okubasomesa mutegeere ate mumanye na kiki ekyetaagisa tusobole okubeera mu buyinza. N'abagamba bw'ati batandike okulondoola abakyala ab'embuto. Njagala kuyita mu bwangu kuba ngenda mu politics mungiko. Ayagala abakyala ab'embuto abasawo batandike okumonitoringa abakyala abalina embuto nga zirimu abalongo. Naye baagala abalongo nga ba opposite sex. Omuwala n'omulenzi. Omuwala n'omulenzi. Omuwala n'omulenzi. Baagala peya ssatu. Baagala peya ssatu. Peya zino essatu. Peya ebbiri bazaagalako abalenzi bombi. Peya eyokusatu bajagalako muwala yekka. Buli lw'oba olina abaana babiri munda nga ba opposite sex batwaleko omuwala ogundi omulenzi. N'okumulala bakuweko omuwala. N'oli bamuggyeko omulenzi bamuweko omuwala. Kati owookusatu bamuwe omuwala. Bamuwe omulenzi batwale omuwala. Era bakkaanyiza nga bamukakasizza nti bagenda kukikola. Bw'oba omanyi olina abalongo ngo oli mulago dduka toddayo kunywerayo ddagala. Dduka! Dduka! Museveni n'agamba bw'ati, ku bintu bye bamusabye ebingi ennyo bazzeemu ne bamusaba abaana abalungu basatu abaakazaalibwa. Basatu abaakazaalibwa abasawo babamusabye okubagatta ku biri by'alina okukola okutereeza kubanga ebintu tebinnatereera. N'abagamba bw'ati, mu kwekalakaasa kwa 2009 ebyobufuzi ebyaliwo 2009 paka 2011 ekyamuyamba be baana abalongo be yafuna be yakolerako emikolo ensi nekkakkana. Yabagambe n'abagamba Bugerere yali atututte. Omusawo eyakimuyamba yamuyamba ne bafuna abaana abo abalongo babiri. Jjukira abakyala abakaaba nti nno bye ebiseera sikoze risaaki kumanya byali biseera ki. Naye Museveni agambye between okwekalakasa ebyobufuzi ebyaliwo 2009 ne 2011 ebyo byawo kutuwaaka neno agambye akaseera kaali kakazigizigi naye ekyamuyamba kyali kimu nti kubanga yafuna abaana abo ne babakolerako emikolo. Abaana bano tebaabatta era tebafa era ne bano baagenda otwala tagenda batta. Abaana yabakolerako emikolo ne bawenga era babalina baana ba siteeti naye baasiimuuka baavaako. Era ne baana bakakasiza n'abagamba banabana si baakufa be baagala abasatu omuwala omu gundi n'abalenzi babiri si baakufa. Babatwala siteeti ne bakuza ne babeerawo naye nga babakoleddeko emikolo ne basiimuuka gy'emikolo gye baagala okuddamu bakolerako nga bwe gyayamba Museveni giyambe. Wulira, abaana bano ababiri bategeeza ki? Bategeeza kino. Omwana omu
Baagala okusigala mu buyinze bbanga nti ebintu bye bakoze emyaka bwe ginaagenda gigenda. Bino ebyabwe bijja genda bisiimuuka nga tebikyali, nga ne generation bw'esiimuuka bweggwaawo, bweggwaawo. Museveni bye yakola bibeere nga tegukyali musango. Nga bye bakola bano abagenda eruweru basigale nga bye bakutte gavumenti batutwalirize, bye batukoze tugende nga tubyerabira. Omwana omu bagenda musa bagenda muwunga lwa Muhoozi, omwana omulenzi omu Muhoozi afuge. Omwana owookubiri bagenda kumuwongera mutabani wa Muhoozi. Omwana owookusatu bamuwongeyo balifunayo omuwala mu kika kyabwe alijja najja atukwatamu nga mwana muwala. Nga mwana muwala. Temugenda bikiriza. Wamagwe Museveni kimanye nti meeting iyo nangifunye era njibaddemu. Okitegedde? Njibaddemu era byebyo ebibaddeyo gwegwe njagala okakase. Bana bala bayina empaka. Bakaluba ebyenyi bw'obagamba tebakkiriza. Nze ngambye gwe ne General Acheng. Wulira bwe babagambye. Gwe baba baleeta abaana abo ate ne muganda w'oli ow'okukitooke tebamulekaayo. Mumutegedde oyo. Mu luzungu bamuyita placenta. Bamuyitaani? Placenta. Bamuyitaani oyo placenta. Simanyi placenta. Simanyi placenta. Omwana ow'okukitooke. Oyo tebamulekaayo. Bagende naye kubanga mukulu nnyo mu nsonga zino. Kati bw'oddamu zaalira ng'emulago olumaliriza gamba nti nzadde n'oli mumumpi. Temuddamu kulekayo baana bammwe. Nkugambye ffe abaazaalibwa. Abaana abaazaalibwa mu byalo. Nze ku lwakuba bannongoosereza Masaka maama gye bamulongooseza. Mulago w'e Masaka. Naye baganda bange bonna abalala buli omu alina ekitooke ewaka, buli omu yali alina ekitooke awaka. Ekyo kitooke ekyo kofeye kitooke kye. Mutemuzanyira ku kitooke kya munnamu. Ssebo nga n'okutemako ettooke basooka mmusaba. Waliwo muganda we. Waliwo muganda waabwe. Kati n'oyo muganda waabwe bamwagalirako. Museveni alyoka abawunziza abaana adde ne mukati amwenye. Adeni mukati amwenye. Security alerts zimazeyo. Ebyo tebimala. Kubanga ni wenda bigende wala nnyo era temujja bikakasa. Museveni agambye bwati, bino mbibabuulidde mutegeere nti ensonga eri serious. Nababuuza, mulowooza lwaki abalala bonna bagenze nze n'ensigala? Gaddafi ow'amaanyi yagenda n'ensigala. Bashir yagenda n'ensigala. Mubaraka yagenda n'ensigala. Mulowooza lwaki nze nasigala? Nasigala lwakuba ekyo kinyamba nnyo. N'agamba tewaliwo munnayuganda ayinza kuddayo kwekalakasa kasita baalemwa 2009. Tewakyali ayinza kunzijjako. Ku lubanzi okusa. Naye nange kye nabakola balifa bakirojja. Abasabi gye muli? Abasabi gye muli bannayuganda mumanyi okusaba oba temumanyi kusaba. Ekirungi Mukama byonna bitubikkulidde. Mukama abitubikkulidde. Katonda okutubikkulira ebintu bino aba alina kyayagala tumanye. Aba alina kyayagala tukole. Oba musaba musabe oba temusaba musabe. Tetuyina option ndala. Bwe tunamala okusaba kiri ekintu nekituwa nekikutuka. Bannayuganda tujja kumanya gye baba. Buli munnayuganda yenna munyiivu. Buli munnayuganda yenna ajjudde mu mutima ayinamu obukambwe.